ifo twatusaira mu bitundu ebyembale tuli wano ku Moredo Hill olusosolero byafaayo olusosolero by'obuwangwa we basalira embalo abantu abebugisu bambi nga wenkobeire emikolo giri kujja maiso mukidi bulungi ti onaku lwa leero bali kutola kwa akawuwa bali kutongoza bambi okusala embalo mu mwaka guno era nga bambi kigemye wansi ni waigulu otambula mu bitundu ebyembale obode yalanga streets donadona engudo donadona abakini ba kadodi nga bali kuwerekera ku abaana bali kujja okusala baliyo bali kuva mu bitundu ebyendawulo okuva mu kilanizi edendawulo bambi edikola emikolo gino. Abantu abebugisu bendaine ebyobuwangwa bwebwe era onaku luno abaluwa ine ekitiibwa era tubayino nti abantu bangi abakaire abafubuka n'abaana abato bambi baidye era nga bambi ekiri eno mikolo gya kusala mbalo nga oli kubona buli kika kilan kiri kwolesa emisono egy'endawulo nga bagezaako okulaga isanu oluvannyuma olw'okwerekera ku abaana be bali kujja okusala embalo nga wenkobe nti onaku lwa leero bali kutongoza okusala embalo.
Gwe wenna alina ebizibu by'ekinansi ebikusumbuwa otambuddeko biganye. Aji Kigundu omusomi w'edduwa yagenda okuwonya. Aji Kigundu asangibwa mu kibuga ky'e Mukono ku Katosi Road. Mukubire ku namba y'essimu 0708 nkaaga 0321. Wabula nga tukali kweyongerayo ndikoya n'okubaidusa nti enteekateeka eddayo Olusigira Yazidi Bambi okujja kuza emyaka 15 yamaze mu kisaawe eky'amawulire ng'aweereza era ng'ayamba abantu giri kujja mu maiso ng'ena bakobera tuli kujja kuba ku Soul View Hotel mu kibuga eky'Iganga ng'ena kwedda omwezi 14 ogw'omwenda ena ku December Bambi nsaba basabo ni banyabo mutuwagire muwagire Olusigira Yazidi nga mugula ticket niwona banga tobeeyo Bambi osaba jasa okuwagira Olusigira Yazidi omukolo gwange gube successful. Omukolo gwange gube successful era twebazaabo sofa abaguze ku ticket abali kujanga batuwagira babi mutwizaamu amaani kiraga nti musima Bambi nti musima byenkola nga wemba ko bali tulugano ku lusozi lwa Mudodo amabitundu ebyembale olusozi lw'ebyobuwangwa olusozi lw'ebyafaayo olusozi lw'ebyemizimu olw'abagisu era nga abagisu bangi Bambi baidagano bakola emikolo egy'okusala embalu. Embalu giyamba ku nti batongoza omwana omuto oba omwana omulenzi yafa mu bulenzi mu buvubuka yafuuka omusaada kalombolombo ezaawo osobola kukewalanga oli mugeso wabula ekisinga kusanusa nti abagisu benda ine emikolo gino. Mikolo gino giyamba Bambi okutongoza abaana abalenzi bava mu bulenzi Bambi bafuuka abasaada kayita bamugisu atasobola kwewala niwojjawa bakunoonya tibayenda basinde bakunoonya bakugema era n'okubanga Bambi oli mugomu nga wembakobeire mbeera y'eisano yakubinuka yakutuuma yakusasadya wano ku lusozi olw'ebyobuwangwa nga ebika ebyendawulo bireesa abaana baibwe gano Bambi okubona nga batongoza kaweefuba w'okusala embalu era nga abantu bangi bali kujja kusalibwa olunaku olwaleero tidyo baana asobola okubaawo olw'obwire zera ndi kutya nti basobola okunsala kuba abagisu Bambi bakambwe ndiko bali kubita n'ebyambwe bayemba n'ebyambe nibakizuula nga bakusalaye nga kwali kuku Bambi akawa akasigala bagema bugeme kyaweera gano bachele maone bashamini chimibona nga chamwe abo. Please view, take a view kukomole muri maone chimibono. Aha, those are the surgeons.
Aha, rotate mukobole mure paka murure. Batse line, one line paka murure. Manyala. We're waiting for the chief guest. Anytime from now, we'll be starting with the program officially. Ukana hutalia kumolo kwefe officially. Bashebitu mwana mabone. So bambi embera tuweri nga wenkobye nti ebyokwerinda binezeibwa ino kuba abantu bangi tuwene ku polisi nga ningi amaje gayuwibwa aba counter terrorism abalwanisa obutuju bona bedde mu bungi kuba abantu bangi ino era bambi okuva ku luguudo kwidano ku lusozi abantu batambula butambulaye bangi kweniga ingwa mutotoka kumbali kana webasalira embalu bambi mufuna akasera bambi muide woku ifano tambula twatamwede ifa kwa twidi byakufa kuleka ese nibona dikuma no solo zanidi wele emotoka ndidu za numba mwigulu ezawoli kujja kuditwala kuba ifa abasilamu bakwanduza n'engalo babona batojire na kinusu kya 10 na inuma yakabina balinga ye baboneka engeza cyo oli kujja nakyo so imwe abatayinda kutambula ataka muri ni center bambi tubasasira tidia de imwe muri kujja kuditwala tidia mwigulu abatu basente meka so embera tuweri so ndi wano okubalaga ku bantu abendawulo nga benigira mu mikolo gino na kintu kindi tubaleetere abamu ku baana bali kujja kusala embalu nga bali kolesa amakina agenda agabageso nga bali kukina nga batuma nga bemba basakanya amakina gano galumira abantu bangi era nga abasinga twaona ku nga bakola obusimu bagema n'abali n'obwa amapesa bula tulikuba bonanga bona batanga obagema so bityo biri mbera ya kusanuka so nebyo abagisu benda ino obuwanga bwaibwe obone yalanga ekibuga ekyembale kubanga otikabiri abantu baweyire gano abantu baide mu bungi okuno omwenge kali otikalombolombe eno embidi tobuuza eriyo n'abantu abandi enyama embise yembidi bayikutambula naye ku munwa so bitawe biri byayisano byakweraga byakusanuka
Nze bampita Henry Aloysius Mafabi na Kisali. Vabuda dileyo mu nsozi. Anti tokiraba. Ipalo baza kusheta abana wawulire. Anti we are initiating the thing. Tugulawo empalo yaffe. Era kati wetuva wano nga tudda mu bika paka 26 days. Yes. This is a Sulani. It is my clan. So we are celebrating. We are meeting as clan people and our house, and we are happy. Yeah, and with our Muguga, this was Mudoma. He has organized first class, and we are the best people in Uganda. For you go to see animals in the West, but here you see people alone. We don't see animals, these are people. So bring tourists, you want to see them, animals. Be solo, ubona batu wana, kobona zi solo da, leta batu wanochi, baji suwali Ulabula inavi, kubanga kyo kwikule balo official nilisanyulie gamani mukolo kulikujenda bulayi era kusima hizi excellence kuti ndi mwaka kugwirako ndi ukonyera mani ngokwerekera lero kuti ndi kusangala mugali kulikusangala mwabona bali ngasangala mugali igane pa amanya ga mampita Stephen wango bene nyumungu anze byomye enyame bakulia kwa nyama yafu yenyini anze nsiri amanjo yente naye omye nampada ko lutungo lumunende yako nempulo bulungi onyoja ku mwenge byone ndi tayari obongo bange buli tayari sawa ze ndi sharp